Mariam ye mukazi w'omukkaka mutalina buzibu era yagambye awo ng'atudde awo naga bino bye na taata yabikoze naye mukwaza Katonda ekyasembyeyo yagee mukwasiza ki Katonda tewali ki tewali kirala naye ng'omwana ali mumaziga kabbo kamuwala bakaleese ku makya ne basasula emitwalo abiri mu egi mu etaano okitegeera binnya bigere bya Mariam nga gwe bamuwalawo abaana ababiri abo yabateekako sita waliwo omulenzi n'omulenzi yabateekako sita yagamba abo balinga abafuta bamanyi kubanga omwana omu omukulu yali agaa kwagala maama we mukodo mu wange yagula ku mayembe fe bayitaga kifalu waliwoddeko ddala era yasooka kubeera eri emmanga eyo n'afiwali ku baana ataliyo omu taata wa Nalubega butereevu yagula ki amayembe ku kyalo teri atagamanyi nti yagula ku kifalu kuno otyo Tata taina musango. Viki kitwale nti gwe tata w'omwana w'obuwala. Nze muwalawo. Kedde ku makya ngenda okukola omukolo. Tetuganye emikolo gibeerawo. Mwana omuwala alina okufuna ebifo bingi nga si bukojja. Yandigenze ewalala. Tata n'abeera comfortable. Mutima nga mukakamu. Naye situdde omukolo ogujja ewaka. Olw'okuba ewammwe wabi oba wafunda. Ogututte bukojja ewagaza era ewalungi. Eri gy'otenda okuba ewalungi si gwe wakolayo. Alright, bambita Vicky era nga tuli ku Vicky exclusive wamu ne Wonderboy UG. Nsonga za Kadama Mariam yakoze omukolo omusajja Natanja. Ngenda kubanga nkumenyeramenyeramu mu ebyo era nga nzize n'omu ku basenga abakugu mu nsonga ez'enjawulo naddala we bituuka kubaagalana. Atubulire ekyalemeseza omukolo guno okubeerawo ensobi z'abaddewa. Naye nga katono nnyo kansoke nkujjukize nti tutekebwamu ensimbi Biva Organic Natural and Health Product kugamba nti gendayo abeere ng'akujjanjabisa eddagala ery'obutonde eritalina bulabe ery'omubiri gwo n'obulamu bwo okutwaliza awamu oba olyawo. Ajati Kaloddo akugamba nti musomi wa dua genda maso n'okumukontaktinga ku namba esimu ejula mu kaboksa blaka atobo lyawo ofune sanyu mu bizibu ebikusumbwa a business kubiriza nyo obutazikugira nyo na malogo aliwabula ziteke mu mukisa okuveri Allah omukisa okuveri Katonda edua ekimala nsaba mbanjulire gwenyino nako olwalero era agende maso okuberanga ababuzaako nenga muri mutemu pano kanswenti muri bulonzi gasimulala no nze senga mbasaliza na byange banje mu manyi njaga dokogera konsonga yo mwana w'obuwale eno Mariam omutwe Mariam mu ntandikwa ye yennyini yeyetira omukolo gwe atya tosaako nga manti ngenda kukola mukolo naye nga nkukolera ku bukojja ne sitasooka kugonjola nsonga zange ng'omwana w'obuwale agamba taata bino byonna biva ku taata ye yasobola okulemesa n'abako okutuuka newankubadde abako baali mu kkubo lwaki bananga ani akuba essimu essaawa zino oyo mugyeko taata talina musango Viki kitwale nti gwe taata w'omwana w'obuwala nze muwalawo kedde ku makya ngenda okukola omukolo tetuganye emikolo gibeerawo mwana omuwala alina okufuna ebifo bingi nga si bukojja yandigenze ewalala taata n'abeera comfortable mutima nga mukakamu naye situdde omukolo ogujja ewaka olw'okuba ewammwe wabi oba wafunda ogututte bukojja ewagaza era ewalungi eri gy'otenda okuba ewalungi si gwe wakolayo katono nnyo senga omuggale agamba taata era n'ekyalo kyonna kirumiriza obulogo nti taata yaloga omukolo guno n'ennyumba waali awe yagizimba eya omukulu ono bamuyita mukulaye mukule so ennyumba we yagizimba eri mu kikome eyeetooloddwa ebikomerwa by'abantu nti teyina kkubo liryawo nti lisobola okutuusaayo abagenyi ekyo kimu n'ekyokubiri taata ono yali ayagala millions bbiri ezitali kumbalirira nga bakyateekateeka omukolo guno ezo millions bbiri zaali zaaki nga si zaakugula masuuti makanzu kozi yali abamugambye nti zirina abambaza naye n'agamba tezisobola na kubambaza kati nze senga kuze tukana mmanyi nti buli kintu kisoboka omuntu yenna gw'omanyi enfumita ng'omanyi omuntu w'enfumita tomulinda kugalula kati Mariam waba yali amanyi kitaawe oba ebukojja w'omwana nga bamanyi taata w'omwana obubiibwe n'ab'ekyalo
Mariam yeyetira omukolo gusijja kisazaamu. Kiki Mariam kyeyanditeekeddwa okukola mukadde ako ng'omukolo gusemberedde gubindabinda tegukyasobola kusazibwamu. Ku Bukojja bagamba pressure eyaliwo mukadde ako. Omukolo gwali tegukyasobola kusazibwamu. Ng'ate taata abalaga takiriimu akiviiriddemu awo nga gubindabinda. Kati bandimuwadde enguzi gye yali ayagala kuba taata mufunze yali ayagala nguzi. Yakibalagirawo nti njagala miliyoni bbiri nga teziri kumpalirira. Kitegeeza babamuwa miliyoni bbiri yanditudde. Ekyo kireeta essanyu mu bufumbo bw'omwana ono. Nti nze n'okufumbirwa kwange nina kusooka kugulirira ate muzadde. Ne weyandiza omusajja. Mu bufunzi olowooza Mariam yandifumbyeyo. Njagala nkubuuze golooza omusajja abakujja nawasa Mariam. Mariam oli eyo otulaba era oyigire mukana akantu. Olowooza wandifumbye oyo omusajja? Nsonga ki eyaliganye okufumba nga bakkiriziganyiza basiimaganye n'ekyalo kikuŋŋaanye? Nga taata tebamuwadde eri nguzi gy'ayagala Mariam tosafumba maka ago. Taata woowa omumanyi nti muloko. Aba asobola okulemesa. Taata wattidde omukolo Viki. Muwala wadibire ku lujjo olwo. Olowooza asobola omuganya okuzaalayo omwana oba okufumbirwayo abeereyo paka? Eyo nayo nsonga eyinza okubeera ng'egaana taata. Mu bufunze ne wanawaliriza n'afumbibwa. Taata waba mulogo. Mariam tagenda zaalayo omwana. Mariam agenda beerayo watyo paka obufumbo bwe bunaafa. Ekirala kigambibwa nti taata ng'omukolo gubulayo olunaku lumu yatunda n'eby'omu nju. N'agenda e Busoga mbuje yajja eddogo eryalemesa omukolo guno. Ebyo byonna baabimanyako lwaki tebabistoppinga? Babitegedderwa mukago omukolo gwa lwa Sande. Tewakyali control. Wabanga wayiwo eddakiika eziwera. Nze nga gwe taata wange. Nina omukisa ogugwegayiryanga taata ne neetonda ng'omwana ne nvunama ne nkubuza taata oyagala ki. Kitwale nti essaawa zino muwala wakaabira. Taata tokigeza saagala kuswala. Taata oba olina omuyingiza mu ddiiru n'akakkanya obusungu. Taata yalina obusungu. Atunuya Bukojja beesimya mu magomesi ye talina kanzu atule ku mulyango. Naye taata kiraga nti ye yalinga after money. Cause n'omuwala ono Maria bwe yali akyali e Dubai. Taata yagezaako okumusaba akasente renewing permit ye cause nti muvuzi wa mamoroka. Omwana omuwala ndoza kyata asobola kutuukiriza. Olowooza nayo yemu ku cause ezasikula obusungu bw'omusajja ono taata. Mugufunze Mariam tasanyusa taata we. Tamusanyusa nga taata. Olowooza okola permit y'omusajja oyo yali yeetaagisa miliyoni nga 10 oba miliyoni 5. Oteeketeekedde embago wali tusobola kuwa taata wo ssente ezo. Kitegeeza yatula obusungu bwa taata we. Nkusabye ekintu kya mitwalo 3 oba 4. Oli mukola mbaga za bukadde bwa miliyoni 3 miliyoni 10. Ng'omuzadde ekintu ekyo kyetaagisa okulaga obusungu eri omwana gw'ozaala. Ng'omuzadde tatekeddwa kulaga busungu eri omwana gw'azaala. Yalina okukakkanamu nga taata ne ku saidi ya taata yali mukyamu. Yalina okulaga obusungu bwe naye teyanditoseeyo. Kuswaliza muwala we ku katooti. Yamuswaza nnyo kuba kuswala abazadde mukendeeze ku busungu. Namwe muyina okukola ng'abazadde ne mweteekerateekera obukadde bwammwe. Naye wootakikola ate n'ensalawo nti ŋŋende wa maama bankolewo nti. Maama tolina kukozesa busungu oba taata tolina kukozesa busungu kuba mwenna muba bazadde. Mariam njagala osituka ogende weetondere taata wo. Ekyo kyetaagisa? Nga taata onswazizza ontaddeko n'agalwadde nga pressure ezitagenda kunvaako olunaku olw'enkya. Kitegeeza taata akyakola bingi. Goloza yakomyawo. Bagamba omuzadde tasobya. Tetuganye ensobi zaakoleddwa taata yazikoze. Mariam asituka abuuze taata lwaki wakoze kino. Senga mankya alina omukisa. Mariam okyalina omukisa okufumbirwa bbaawo. Ne munaawe temulina ssente ffe ng'abantu ababaagala oba ababeereddewo. Tusobola obbasonya ne mwewaseera. Mariam ono ogambye akyasobola okuddamu okubeera ne bbaawe. Yes. Omulenzi we okusinziira ku bikolwa ebyayoleseddwa ku mukolo guno atuuke n'okuba nga anaatera okutuukirira omukolo we gubadde ku kitundu ne babulira awo olunaku lulamba nga gwe musajja oba gwe nga ssenga osobola okuadivisinga omulenzi ono okuddamu okuwasa mu famire yo gy'alabye eyeeyanisa obuzina bwayo biki ebigirimu. Akyasobola okuwasa Mariam. Naffe abakyala tusinkana ensobi nnyingi eri abasajja baffe. Bamaama b'abasajja batukola buli bikolobero, batuttira abaana, batuloga, batukola buli kintu, batugana ozaala. Mwe mulowooza abasajja baffe tubasuulawo?
Tusigala tukyagumira emizeja mwejire mu family. Gumira ekyabadde mu family ya Mariam. Otwala Mariam mtoto wa tatawe. Abacha inechitibwa kubuko ngechalo kyonna kyasunga kyamanya nti ah family ya muzeyi mugule. Jukira nti ekyalo kyonna kibadde kimanyi muzeyi mugule. Ango mukubagundivu mu bikolwa ebyobulogo okusinzira ku Kojja. Tata wabaloga. Tekitegeza nti Mariam. Naye kitiibwa ky'obuko nze agenda okuwasaayo. Ayagala omukyalawo. Tonoonya kitiibwa ku luggya lwa mukazi gy'owasiza mukyalo. Neera n'ekitiibwa ekitakuweebwa ku buko ndaba ng'omukwano oguba gutagubalansing. Anti wonna oyagala ensi yonna ekwagala obufumbo buba bukulimu. Yagala munno totunuulira nsi yonna. Sooka musajja gumwa miliyari. Omusajja yasooka yeetegereze obulumi Mariam bw'ayitamu essaawa zino. Ate nga baagalanidde ebbanga nga oli ali ku kyeyo. Otunuulira obulumi Mariam bw'ayitamu essaawa zino. Oyo mwana asaana okukola ekintu. Yeetaaga counseling, yeetaaga okubuulirirwa. Era bwe kiba kisoboka, ffe nga basenga tukole omulimu eri omwana w'obuwala oyo. Yeetaaga counseling. Kuba pain gy'ayitamu essaawa essaawa z'ayitamu ziti. Manyo obulumi bw'ayitamu. Ali eyo ali mu kisenge akaaba. Omutima gubumbinga okuba nti gwagala na kwabika. Tasobola kulya olw'ensonga alina omukwano eri omulenzi we. Naye taata amaze okumuswaza. Kaakati omulenzi naye alina famire. Era eyabadde emuwerekedde okutuuka ku mukolo guno bajje omwana munnaawe mbitiibwa. Era ng'obuwangwa bukirambika. Famire y'omulenzi ekyasobola okuddamu okukkiriza omulenzi ayongereyo omukwano gwe n'omwana n'omuwala oba okufuna obuganzi bupya mu famire ye yabaswaziza. Kati nze kankugambe ekintu kino abantu kye batamanyi ate mwenna kankibagambe twawule ennyumba n'amaka. Abakyala abasinga bakulira mu nnyumba nga tebakulidde mu maka. Nze senga nakulira mu maka tewakuzibwa mayumba. Oba mu nnyumba nakulira mu maka. Omuntu eyakulira mu maka buli nsobi yonna tosaana gikumako mu yosoko gisiigeko omuziko. Osooka omanye obulumi omuntu obwayitamu naawe biki engeri gye baakuswazizzaamu bwe muba mwekumyekumye mulina kukola kitya ekigenda mu maaso. So si kubumbujja bugubugu si muliro. Magezi ki agowa Mariam ng'omuwala? Amagezi gensooka kwa Mariam muwala munnange oba mukazi munnange. Ensonga gy'alina okusooka okukola alina sooka n'atula ne muganzi we oba gwe naliisa omwami we. Wamala otuula n'omwami we bennyonnyole biki bye bayinza okukola okuzzaawo omukwano gwabwe. Bwe bamala okukakkana n'omwami we basituke bagende gye bazaala omulenzi. Watya tewakyaliwo nteeseganya masekati gy'abakiri kyenkugambye nti waliwo yakulira mu nnyumba ne mu maka wano wetugenda olabira ani yakulira mu nnyumba ani yakulira mu maka ku mukazi n'omusajja. Ne kati ensibuko ya Mariam emaze otulaga amaka mwe yakulira tekikyaliko kabuuza nti yakulira maka ne waba mulogo era wavaayo abavudde maka. Tata yayolesezza empisa embi tekigana nti yakuza omwana we mu maka. Okitegeera tusooke kuteekawo obusungu bwa taata tusooke tubuteeka ebbali. Tukwate Mariam n'omwami we boogerezeganye bwemamaleko kuzaanya basi tuka bagende beetondire mama w'abalenzi famire y'omulenzi. Famire y'omulenzi wekkiriziganya ye yennyini yegenda okusituka n'omwana waabwe w'obulenzi amaze obbalaga nti ayagala muwala waabwe basi tuke bagende waboomala. Ewaabwe w'omuwala wewasibuka obuzibu. Osuubira muzeeyi mukule anakkiriza oba aneekuba mutima nga yasobola okuswaza n'okuyiwa ensimbi z'abaana ze baali bataddemu okufa ttogge. Taata w'anaagaana nga famire y'omulenzi ekkiriza awo tuba twawudde ennyumba n'amaka. Tutwale Mariam waffe taata tumuteeke ebbali. Tuddayo wali bwe tutwala Mariam waffe nga taata tumutadde bali agwo tugambye nti taata ayinza obutatulekera kakisa kakufuna bufumbo bwa ssanyu awo kijja kitya ne Katonda akkiriza okwetonda. Mariam ajja kuba amaze okuba mavi ku ttaka eri taata ne famire y'omulenzi. Taata tusaba otusonyiwe tusaba kuzaalibwa mu maka muno. Endoogo terikwata yeetonze
kati baddeyo basabe nga bamaze okukakasa taata tife twetonze twali baana twasobya sonyiwa abaana bo era bakwate kuba bagende batandika okwekwasa Katonda ali ya mukazi musiraamu akwate ku mwani atandika okusaala akole buli kimu ng'omukyala n'omwami we bakkiriziganye mu Katonda. Alright, tuli ku Viki exclusive awamu ne Wonderboy UG. Awironda ba nga ntuddewe nti manya ngatwako aka analysis boy. Elumu nkola analysis kati ensonga ne zitambula zityo. This time around tubadde tugezaako okukwanaganya ku nsonga za Kadama Mariam. Kya kuyiga ki eri abo abafuna omukwano gwa online? Tetujja gamba nti omukwano gwa online movie. Bubadde mutuufu. Mwagambye omusajja yatuuka ne mu kifo gy'alaga. Kitegeeza obutakkaanya bwa taata ne famire ye. Tebuli ku dating. Tebuli ku dating ya online. Online si mbifu na mwagalwawo. Mwekole buli kimu. Kwa buli kimu kisoboka. Na ye Mariam kye nkugambye tokyerabira. Nze ndi senga eyakulira mu maka si mu nyumba. Mwenna abaliyo nga mwakulira mu maka ke kaseera tuyambe Mariam. Yetaga counseling ng'omukyala bambi aleme kwekola kintu naye nga tonnakyekola soko yoze oyogerezeganye n'omwagalwawo kyekintu ekikulu era naye mwami gwe tokozesa busungu tokozesa mbeera mbi bambi yogerezeganya naye yetaaga gwe okusinga abantu. Alright, bwe tutyo bwe tutambudde yesenga mbasaaliza na bibye. Mbasaaliza na byange. Si na bibye. Alright, bwe tutyo bwe tutambudde tewerabira gwe ayina ebizibu eby'enjawulo contactinga Hajjati Kaloddo akulombereddwa genda ye wa Kisojja asangibwa omanyi bagamba esitukidde tanywa matabangufu. Atera nga nekuludu lwa habo bwe kityo bwe kiri genda Dr. Richard Senjo omusawo omukugu okuva mu Babiva Organic Natural and Health Products akujjanjabe buli kika kya kirwadde eddagala gye liri alindiridde gwe okubeera nga atwala ebirwadde byo. Bampita Viki era nga mbasiwulidde wano tewerabira ku likinga akusharinga no commentinga okwossaako okusubscribinga naddala nga gwe mulundi gwe ogusoose okulabira ku channel zaffe zino zombi. Peace.